Ine ebbaluwa gye mpandiikidde muzzukulu wa Kasujja omwami Brian Kirumira amanyiddwa ennyo nga Brian White olwaleero nga 18 April 2024. Sebo Brian White Road wa kuno simanyi oba ebbaluwa eno eneesalinkiriza amayengo n'ekutuukako gy'oli eyo gy'osula. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Ebbaluwa eno sigiwandiise nti kankuba oluseke nnyamnyamu, wabula ebirowoozo ebyakulondo byeyo mu bwino bemba mugabanyiza byampambye ndi mu balonzi bange abe bamunaanika constituency mu disitulikiti ey'e Luweero. Nebaza Katonda akuwadde obulamu n'akusaasira, n'oba ng'erinnya lyo likyalina abaliwondera nga mwe muli be wadduukirira akaseko ne bafuna kusa n'abamu abangi abaakuterebula. Abantu balamu magoma agavugira oyo gwe balaba, naye bw'obulamu oti embeera ng'ekuyiribya mu nsi eno mwe tuyitira ejjudde ebikosolo eyakuyitanga ddooni adde ebbali n'akusekerera. Buli lw'embeera eko ebirowoozo bambi wewule mpujjaalira ku nnyimba z'ennyonze yatubula. Moze radio waffe eddoboozi eyalinoza, nsaba Katonda alamulenga bw'amusaasira kuba mmanyi gy'ali akimanyi twamusaalirwa, naye ggwe omu ku bangi ekitiibwa ky'abaakiwanirira weebale ssebo omukwano gwe wayolesa. Ssebo wange olw'okuba okunoonya nnyinza okutagala, ebbaluwa eno ngikoze nga ya lukale ne ngiwanika ku mikutu gyange emikwanira wala nga TikTok ne YouTube gye nabatiza Maseruka the Poet, oba oli awe neewagaanya n'ekutuukako. Omusajja omuvumu ng'ate si mucucufu, alina emmize ennaku ne bw'eba emuyiribya, yekkiririza mutakkiriza kuwugulwa, obusungu bwe butumbiira ate ne bukkakkana. Yayamba nnyo abantu nga teyeesaasira, yasangula bangi amaziga ne gakala nga bamuyita Ddooni ensimbi n'afukumula. Ate asosola ggwanga nti oba ababooli si basajja bokka nti oba bakyala, si bamannya si banze balukyolo. Eyali omugabi nga tamanyi jjenje, eyagaba ensimbi nga tasaba lisiiti, yemmenye kindeke ki. Ebyo bye bimu ku bigambo 10 bye sigenda kubuusa maaso bwe nditandika kuwandiika ku Brian White yaani. Anko Buula emyaka giri awo mbala bwe gyegoberera okuva lweyunga ku kisaawe ky'abantu abaali bajunye ku bantu abeetaaga okubeerwa. Mulinga ngamba ddala Brian White ono oba yavaawa? Kusaasira olw'okusoomoozebwa okwekiika mu pulaani kuba ettutumu lyo yali efuuse empenda mw'oyita okusangula abalala amaziga, era neebaza Katonda za kutegulirawo emisanvu. Newankubadde ebigambo bisinga eŋŋoma okuvuga oba oliawo ne bwe biba bikyamu, naye nze ebbaluwa yo ngiwandiise neesigamye ku birungi nga ntendereza omwoyo gwe wayolesa osanyuse be wasobola abaali mu ggwanga n'abaali ebunaayira, abavubuka abakadde n'abato, abakyala n'abaami ab'enzikiriza ez'enjawulo, abakabbira ez'enjawulo, ab'enzikiriza z'ebyobufuzi ez'enjawulo. Mu biti byonna tewasosola, kasitooli yafunanga konekisoni n'akudaagira. Naye ensinga bw'ogimanyi kye yakulira, gw'olya naye enkejje ng'ate njokerere, enkeera yakuyita dduma bikalu n'oterebuka. Abantu balamu koyituula nkunyumirize, bagonda majje era ekisa tekirwa kulabika, naye gw'owonyeggera endoba ate yagikukuba n'oyo akusisigula olinnya amatabi amawanvu, bw'ogwa yagamba nti mumulaba bw'ali kaddu wa nnema. Wabula engeri amalulu g'ekyalo gye sigagulumiza, omutima gw'omuntu omulungi oguyagaliza, Katonda akuwa empeera kube wasanyusa, kuba eriyo abamu nga bo bw'obawulira ng'amannya gaabwe gamanyiddwa lwa kujojobya. Ye nga ndokopezza nnyo tompita omuwendule. Neebaza Katonda akukuumye n'akugabirira, era nsaba akuwa essanyu omutali buyinike, b'owadde ku ssanyu buli lukya bakujulize, ate b'osobezza bwe babaayo bakusonyiwe, kuba oli wange ye mwannyonsa gwe mukwano. Nze Maseruka the Poet.